Mutule. Abakwatiddwa kuliko mugerwa Ronald ow'emyaka 23, Lubambala Sirili ow'emyaka 3, ne Muonge Pius ow'emyaka 23 nga bonna bava Masaka. Mugerwa ne Lubambala balumiriza Muwongo okubajja mu kyalo n'abaleeta e Kampala babbe mmotoka. Okukwatibwa kiddiridde okubba emmotoka ya Mirembe Aisha omutuuze w'ekyengera mu Wakimese Zone mu ggombolola y'ensangi mu disitulikiti ye Wakiso. Emmotoka ekika kya Nadia namba UAR 729B abasatu bano baagibba nga 27 ogw'omwenda 2012 ne bagiggyako namba. Ejja okulipootinga wano ekiro wagendayo w'omukyalo. Ndayo kumachane osi tusanga weche chimundu ekijingirire. Abavubuka bano basangiddwa n'ekyambalo ky'amagye n'emmundu enjingirire nga kizingiddwako akaveera kye bagamba nti kye bakozesa okubba emmotoka z'abantu. Akola ku kunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'ekyengera Carl Hanga Edison Kiraka agamba bw'ati ku bubbe buno. Tutanoonyereza ku banne emmundu endamu naye bakyagamba ngu eno bakozesa. Naye omukyala agamba bade banne emmundu endamu. So mu bufu bwe bumu ab'ekitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa ku kulwanyisa abazigu ekya Bishop Violence Crime Intelligence Operation Unit bakutte abavubuka basatu abateeberezebwa okubba emmotoka. Akwatiddwa ye Isma Musoga makanika ewa Kiseka, Hussein Waswa ssentebe wa LC1 Ekyotera ne Hassan Mugerwa makanika w'e Mutukula. Nga kigambibwa okuba nti baludde nga babba emmotoka ne bazitunda e Congo ne ku nsalo ya Uganda ne Tanzania e Mutukula. Tugenze kulya mmere ne mubuulira emmotoka nyende mu kanika ngendo fulani ne yeetooloolamu awo nga tulya mmere mu hoteri nalaba akomawo n'ebisumuzo ne mugambo ate ebisumuluzo bidda obadde ogenze nabyo kino so nga kirabika nti yali agenze byokesa. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano agamba nti abakwate bagenda kubaggulako omusango gw'obunyazi. Emmotoka ezibbibwa wano e Kampala ne zitwalibwa Mutukula olw'okuba waliyo bwe bakolagana nabo oluvannyuma abazifunira akatale mu Tanzania bazitunda. Nancha Farida ne Kambugu Dennis be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.